Nkwaniriza nnyo omulundi omulala ogwo gwompadde n'ogamba omukisa katuguwe Kalule. Tumugobere tutegeere mukwano gwange eduniya nga bweyimiridde. Nkutwala nno munda mu ggwanga mukwano gwange erya Poland gye twagadde okulaba ababede nate mu Minister of Defense abakwatiddwa. Abasajja batuuse okubanga baasa ebyama bya gavumenti. Gavumenti eno ebadde baluutalu ku basajja ab'eggwanga lya Rasa. Kakati waliwo ababede abatuuse okubanga baasa ebyama. Omanyi omusajja okutuuka okubanga alina engeri gy'abazeemu olutalo n'amanya nti bwe lunaamala okubalukawo wakati waffe n'abasajja ab'eggwanga lya Rasa atugenda kulukwata bwetutyo ne bwetutyo ne bwetutyo. Bwe tunaatuwa ku pointi eno awo tusobola okuwanika ne tugamba Rasia jangu tukuwe ekitundu bwe kityo otuleke. Kati mu bufunze nti mu pulaningi y'entalo zonna muba mu drawings plan nga bwe yeneefaanana. Ndisengwa omulaba atuyita wano tumukwatira wano bw'atunyigira wano ffe tumufumitira wali ensonga ne twemala eggayaŋŋano. Kati planning y'olutalo ku Russia Poland nga bwe yagikola yonna waliwo ababedese babatuuka okubanga baasa ebyama ne bagamba leka gwe tumale okubagulizaako ensi n'omurussia ategeere ki kye tugezaako okubanga tumuteekerateekera. Abo nno njagala nkutegeeze mukwano gwange gwe atugoberera nti bano bamaze okubanga bavunaaniddwa. Babagambye mugenda kutunyonyola how could you bantu mmwe mwali mulina kutandika mutya okubanga mukikola ne mutuuka okubanga mwasa ebyama ne muwaayo kwagamba eggwanga lyammwe. Nkugambye nti omuyaaya atuuse okubanga bw'ati abanyiga bagambye nti mmwe mugenda kubanga musasulira ezzambe erya kino kye mwatuuse okubanga bwe mutyo nno mukola. Kansubire nti okyali stede mukwano gwange yonna gy'oli weebale nnyo okubanga okyali ne muzzukulu wa Kasujja Nathan Lugobe Ssebo nkwaniriza nnyo olw'okubeera nange. Agamba atya Kamanzi Muhammad Medi gy'oli bulungi akati mwebale mwenna bakavuma Simon Kakasa gye muli bulungi. Agamba atya mukomoko Kabanda William Oze era ne muko wange awo Ssebo muzzukulu wa Kayira ali mu ggwanga lya Germany weebale nnyo ttaamale musajja wa Kabaka abali awo Norway bonna bandabira. Adamu M. Murenzi agamba atya Jamada Mumbere Sako ne Laubeni musajja wa Kabaka Trofilosofa Jagwe Mukisa Innocent Bonani abafuuka Abamerika munnaye kankubuulire gwe ekiriwo olunaku olw'emunda mu ggwanga erya Poland counter intelligence kino kitongole munda mu ggwanga erya Poland ekivudde ne kituuka okubanga kirumiriza abamu ku babeda abali Minister of Defense olw'okudeclassifying defense plan y'eggwanga lya Poland. Abasajja ku lukalu lwa Bulaya nkiddamu babaddenga mu nteekateeka za kubala lutalo olusobola kufaanana lutya. Mungu bw'abanga lutuwadde bulungi tunaatambula lutya ku basajja ab'eggwanga lya Rasa kati buli omu alina ekibalo kye nga Poland yalina ekibalo. Tusenga embeera etuuka okubanga eggayaggaya tuwaayo ebifo okyali ku lutibiro waka tugambye abasajja batuuka okubanga bakikkaatiriza. Bwe tugenda mu lutalo omusajja omurashe n'atuuka okubanga bw'ati atunyegemba waliwo ebifo bye tusobola okubanga ffe tumuteera ne tugamba ffe tujja kubanga Ukraine jogunda nga Ssebo abaana abo tebawulira okanya bagamba nti mumpe ebifo bino mbate abasajja ne batuuka okubanga beerima ffe Ssebo Mr. Russia twagala tukukakaze tetugenda kubanga Ssebo tukandaliza lutalo jangu tukuwe ebitundu munda munnange otuleke. Kati nno batugamba bano basobodde okutwala ensonga mu mbuga kale nno nga bagamba nga bagenda kubanga okusookera ddala eyali defense minister bamuyita Marusis Blasiski onaye asuspectingibwa of declassifying Poland's defense plan in the event of an attack. Singa wabaawo olutalo lwonna ne wabaawo obulumbaganyi bwonna akwegamba nga butwalira mu Poland n'eggwanga lya Russia obaka tugambe nti NATO erumbye Russia oba Russia erumbye NATO mukubagana Poland n'etuuka okubanga enyigirizibwa nnyo awo abasajja balina kye batuuka okubanga bakkaanyaako. Kati nno batugamba akulira ekitongole mukwano gwange ekikisi bo batyo nno basobodde okubanga abawa notes of suspicion about former Polish defense minister Marusis Blaszczyka of committing a crime yakola omusango okugamba omunene omuzito. Abasajja bagamba mu bufunze ebimu ku ebyo byakkaanyizibwaho gavumenti y'eggwanga lya Poland nti singa olutalo lubeerawo abasajja bakola kye batuuma Polish armed forces defense plan gye batuuma waruta nga document egeza okubanga eno eyoleka how the Polish army would defend itself from a potential attack by Russia nti Russia singa etukolako olulumba sinzeggo atuneebeereramu tutya tuneeyambayamba tutya nga ekimu ku kiri mu pulaani eno
abasajja akibatu ko kubanga mukwano gwange batugamba nga mwali mwenteeka teeka to give away a piece of polished soil to the east of the Vistula River nti omurasha bwanatu ko kubanga kwegamba tunyigembirize ne tuliranga tetukyasobola kubanga tusa nga we cannot breeze ngo omuntu akyasobola kubanga sa bana abasajja bagamba tugenda kwata etundu tundu lye gwanga lya feria Poland tuliwa abarasha akinonga bo kirabo kiri kati munda mu gwanga lya Ukraine Zelensky na Rwanda ebitagwa bakanyamuga amanti munnange ebitundu byesonywe bwabo musajja yakutwala ko Donetsk yakutwala ko Luhansk yakutwala ko Zaporizhia Kherson ebitundu byesonywe musajja akulekera emirembe jo Zelensky yagana yagamba ajja kubyeddiza kifo baddembe kati yo Poland yatuuka mu defense plan ye n'agamba otali bunatuuka okuba nga lutambula nnyo ne tutuuka ku kisenge ng'ebyaddala tekyasobola kuba kuwonnawe tutuusa lutalo tugenda kukwata a piece of land we be ready to give our a piece of polished soil to the east of the Vistula River ekyo ekitundu kyo tujja kikwata abasajja abalasha tukibasimbe tubagambe nti basebo tetujja bakkiriza genda bwe mutyo nga temuna kimufunye mutukubye naye bwe nebo tunaateesa temugenda kuzzaayo bikompulayi mukoseza katubawemu ettaka liryo ffe mutusonyiwe mugende ekyabasajja bakirina mu pulaani yaabwe kugamba kitegeeza omusajja atuuka okubala olutalo n'abala ne event ya defeat nsenga mukama Katonda atugerera abasajja ne batukuba ne batuwangula kiki tuzzaako kati bakugamba kye bazzaako kya kubanga bawayo ettaka lyabwe amawanga agabazungu have increasingly voiced concerns about the possibility of a direct armed conflict wakati wa NATO ne gwanga lya Russia kati amawanga ganogo naga NATO njagala kutegeeza eggwanga lya KSO buli omu alina defense plan ye yadde balina omukago mu beegattira naye ate buli omu alina interest ze ng'eggwanga kalina olwekyo ateekeddwa okuba ne defense plan ye nga eggwanga kati nti senga otalunyetira ffe tukikola tutya gavumenti y'eggwanga lyaffe bino byonna ebiwakanya egamba mwekubya nyuya kabantu mwe ye mwe abatutonderawo ekitiiso naye ffe tunabatondewo ekitiiso naye ebyolutalo mubijja luddawa kati nno musajja mukulu bw'ati yali defense minister Blansiske n'alyoka avayo ssebo ebyama bya defense plan nieno nabiteeka ku meeza n'abalasha ne babimanya ekyono kyatuuka okubanga kinyiza aba gavumenti y'eggwanga lya Poland olw'ensonga baagamba nti omulabe ne bwe tunaaba wakubagana naye kati obudde buno abeera n'amaanyi agatenkanika omulabe abeera n'amaanyi ag'ensoso olw'ensonga abaakimanyidde ddala nti bano ekitegeeza mu mitwe gye abakiina nti tusobola obbakuba y'ensonga lwaki nti batuuse ne mu defense plan yaabwe oba pulaani y'olutalo nga bwe lunaafaana naye kano bakataddemu kati babagambye mujje tubavunaane ekyo bakiyita declassifying state documents oba secrets ebadde ebyama gwe n'obiteeka ssebo wali mu lujjudde ensi etuuka okubanga bw'ety ebimanya munzikirize embeebaze ennyo olw'okwewaayo ne mukkiriza okutambula n'olutimbe olwa KSO yenze muzzukulu wa Kasujja.